Basikali ba masomero bana abga siniya mu kibuga kye Masaka bakulungudde sabiti 3 ku somero lya Police Primary nga babanguddwa mu byokwerinda naddala okwenganga omulabe kono okukozesa emmundu. Amyuko muduumizi wa polisi mu Greater Masaka Jamada Wandera ategeezezza nti bano bafunye obukodyo obw'enjawulo omuli okuzikiriza omuliro okunoonyereza ssaako n'okuteekawo enkolagana wakati waabwe n'abatuuze mu bitundu bye bawangaaliramu. Bafunye okubangulwa n'okufuna obukodyo obukozesa ebintu ebizikiza omuliro nga fire extinguishers. So kubanga tusubira nti gadi wabera ku duty wabeerawo ng'omuliro yasooka n'okiraba oluusi kati wabanga fire extinguisher eri kumpi aba agezaako okutangira n'abeera ng'agikozesa ng'abantu bwe bajja okubeera nga bayamba. Ekyokubiri tubawadde skills okukwatagana nga okubeera nga basensinga batya omuntu abeera nga akola intelligence kuba omuntu asobola okujja ng'agenda oluusi akola intelligence atuuse obulabe ku ssomero kubagambye babeere nga bakolaga n'abantu bonna mu community bwe babeera kubanga waba nga bakolagana bulungi nabo basobola okubafunako information ennungi esobola okuyamba okuddukanya essomero. Aduumira poliisi mu kibuga ky'e Masaka asinzidde wano n'ategeeza ng'amasomero agataweereza bakuumi baago mu kubangulwa mu nteekateeka eno siga akugulawo ku ntandika y'olusoma luno olujja. So buli ana aba nga tasobodde tuwa omuntu ono nga akulembera essomero yonna mu levo zonna nasare owa primary owa secondary tusuubira ne tulina engeri gye tugenda mukwata kusongeno kwata tugenda kukkiriza essomero okuggulawo nga tutandika omwaka omupya nga tetutendese omukuumi waayo. Watukizudde nti ebiseera ebisinga abantu bano babeerayo babalibwa ng'abakuumi naye emirimu gye bakola tebakimanyi. So okubatendeka kiba nnyo amaani okukola emirimu gyabwe n'obumanyirivu. So n'olwekyo tetugenda kukkiriza omuntu yenna ayina education facility essomero lyonna mu site yaffe eno okugulawo nga tetunatendeka omukuumi wa essomero. Atwala ebyenjigiriza mu kibuga ky'e Masaka Steven Kaketo agamba nti okutendekebwa kw'abasirikale bano kubagudde amaaso ne bakimanya nti bakyalina omulimu munene nnyo ku by'okwerinda kw'amasomero kubanga abasinga bawandiika abakuumirwa kuba nti balina obunyama so si lwa kuba nti balina obukugu ekiviiriddeko n'abamu okwekobaana n'abookyamasomero. Amasomero gawandiika abasirikale bano okusinziira ku kanyama wabula tebawandiika okusinziira gye baba bafudde nga kiyinza okuba nga kyekiviirako ekyo kyamasomero ekiri mu Masaka kubanga abantu abasinga obungi bava gye bavudde nga bakoze ebikolobero ate n'ekyokubiri bantu babayitamu ne bakolagana nabo ne basobola okwokya amasomero.